ate kati anaakapiikinga nga ntadde wano esimu recording wadde kubeera nayo ati wenjagala otandikira ka intro oli ku simu then okay ni waba kya oleeta akagundi then yakakuba oba otandikira ku simu. ewannanga bulabi baffe mwena Cloves Media muli mutya mukulike eyo mu makyaki anti mumanyi ekibooziboozi kya sabbiiti tukireeta oluvannyuma lw'okusinza nga tukuba tooki mu kibaddewo mu sabbiiti n'ebyo biki abantu batera okukola nga tulina okubyogerako. Kalemeera Robertson nga bulijjo sikyuka nze omutesitesi ate nze omwanjuzi naye nina bannange bendi nabo. Yes, Kamya Sam gemanya siva. Eda Sebo Tereza. Olina linnya simannya. Nina erinnya nti ndi mulongo. Ssaabasajja yaba n'amannya. Era omulongo yadirira Ssaabasajja. Ssaabasajja yaba n'abalongo be. Tudenne tuddako. Omuganda wantu tulina ebitiibwa. Ssaabasajja then abalongo ne tuddako mu bitiibwa. Businze. Sensebuka. Sensebuse. yes abalabi ba ekibozibozi kya sabbiiti akawungeezi erinnya nze Ssemwemba Godfrey Kasajja nate tukomyewo tuwaye twongere okubaganya ebirowoozo nako balebe. Mu mboozi yaffe yasookera ddala first episode abantu baalaga nti ekintu kino bakyagala nnyo ate era bakifolowinga kiringa ekiraga nti twali twalwawo dda otandika puroguramu eno ensonga yabanyumira bakyagala obatumiddeko bakyagala tubatumiddeko bakkirize tubatumiddeko bonna nate batulabe tubatumiddeko mwenna olwaleero twagala twogere ku music w'ekkanisa kyolese music waffe waliwo ka vidiyo akasinga okutambula kali ku TikTok okwo kye bankola era omwana kasaakalaba asooka kaweereza mu inbox yange waliwo akayimba ka Golden Gate ng'akulanga ki anti fe abayimba nga tukola ebikolwa tulina ffenna tulina essanyu bawe bati obukono bomala abamu babeera muti nga bakyuka badde webeetunulako webadde bw'omanyi abantu abasinga bamanyi nti Abadvent katono ye music waabwe. Abadvent music waabwe wanjawulo ku abalala ate era yali alina kuba wanjawulo ku abalala. So bwe tulabanga kano akayimba tuyina essanyu n'ebikolwa byonna bwe tutakola bikolwa ne tuyimba. N'abalala bakola ebikolwa just ebikolwa bye bakolebwako bye by'enjawulo. N'abalala bakola ebikolwa naye kati ebibanyumira nga bya Abadvent. Tuteekamu nnyo feeling. Tuteekamu feeling. Akayimba n'omulaba Mukama ng'ajja. Yesu ajja. N'omulabira ddala ng'agga. Waliwo ate ak'amagaali naye waliwo kwayo etayimanga ku magaali. Soko kyogereko ekyo. Eyo egenda kuba mpya. Eyo empya etayimbanga ku magaali. Bayimba amagaali ate ag'omuliro. Amagaali galina kuba ga muliro bawunguka. Ne bagenda. Ne bawungukirako bawungukira ku maato bawungukira ku naye bawunguka. Olina ekirala. Bwe bamala okuwunguka Mukama alina okukka. Ate balina okumulaga ng'ava mu bire. Alina okuva mu bire. Akkirira. Ebyo bye bikolwa. Nejja paka wano we tuli. Ne Kasiru amala n'alutegeera luyimba ne waba ebikolwa biraga nti Kasiru naye ajja kutegeera. Teyeetaaga kunnyonnyola. So bwe mutakola bikolwa omuntu talegera music nti w'Abadvent ono. Ndowooza omuntu alina okumanya gy'ava ne gy'agenda. Music avudde wala ne waataba w'Abadvent ne bannaffe bali abalala abayimba ennyimba endala zonna gye batandikira si gye bali. Naye ndowooza ffe tulina okuba ab'enjawulo era tukola ekyenjawulo munange Saamu kyayogeddeko nga ne munnaffe bano abalina obulemu mu kwogera n'okuwulira tubawa ekikolwa nga nabo batambulira wamu ku music oyo. Naye aza akyuka naye kyendowooza nti bannaffe bayinza okuba kakyali ako bakaleese nga bagamba nti kabajjukiza wali luddawo ebiseera ebyo. Ndowooza kyalinga kikolwa kirungi era ssebo ekibuuzo ky'obuuza tutakola kikolwa tetunyumirwa. Bannange tusobola kubeera awo ng'olinga omuti
olina okukola ekikolwa omuntu anyumire n'oli gwolaba nti music ewaffe ono si waseketa nnyo ng'oli gwe mumanyidde kakati music ono alina okutambulirako ebikolwa bino osobole okuba nga osanyuka ate ng'otegeera amakulu agali mu ekyo ddala kyennyimba ekiva mu mutima kyekyo tunaagenda nga tuvuga amagaali tuwunguka nti ye tujja kugenda omanye akayimba ako akatulina essanyu lito ema akaagala nnyo era atera nnyo okukola buchallenge obwo alina akayimba keyayimbanga akano Joshua yakayimba tuli bato nnyo tujja kukula tukulamu Yesu nga tuwanvuwa tukula okula naye nga wanvu wagenda maaso era yayimba buyimbi naye yali wakula yes yali wakula naye music so far owaba advent mulungi ngera abantu bonna kyeboogera nti mulungi kuba osanga ku buli bantu 100 abagamba mbagalako kuyimba nomugaa tukola n'ebyo atugaba n'ekyemisana kulaki naye agamba nti mbanyumirwako kukola ki kuyimba naye nga okuyimba kwaya zaffe zikoze omulimu mulungi okusobola okubuulira enjiri okuyita mu secretary kati omuntu okubanga asobola okubeera eyo n'alowooza ku Adventist n'amulowoozaako n'okuyimba kitegeeza ajja kusikirizibwa okujja okulaba ekisinga ku kukola ki okuyimba naye tetukisussa wokwaya emwe yeyimba gwewulire gaali akolera ddala ng'akulaga nti tetukisussa abantu bagamba bali betusussa nnyo kyekyenjawulo kyekitwawula ku balala takisussa olw'ensonga buli bwofuna essanyu ovaayo n'essanyu kiringa mwoyo omutukuvu lwayingiramu gwe ovaamu ebibala kati mwoyo wa music bwakuyingira ovaamu omuziki kyogamba abayimba kali akayimba nti omwoyo obutukuvu ngaze gyendi siyinza kusigala nga bwendi kakati mu Advent mukisussaawo sebo tosobola kusigala nga bw'oli kati ate kyekiraga nti azze so bw'oyimba eggaali tulagire eddala eggaali vuga eggaali nga bw'oli kivuga kigatta nga bw'olaba kasiru nti n'oyimba nti ndowooza tujja mugamba alina obulemu mu kuwulira kyoba okozesa sebo nti bw'owunguka n'omusika bw'oti n'ovuga eggaali ategeera nti omuntu ono gwayimba gaali waggulu ajja mutwalira kuki mu gaali temusobola kuleetayo magezi malala nti no kati tugenda gendera mu nnyonyi era tukyali mu gaali kubanga era ebikaddiwa bimala ne bikomawo ojja kulaba ngeri eggaali eyakabi gumiikiriza sebo ndowooza neebaza eyakomezaawo oluyimba olwo ku mutimbagano guno tulina essanyu ate ne neebaza abo mu biseera byabwe balowooleza nti kyekisinga kubanga oluyimba luno lwayongedde era tuzuukusa nga Abadiventi mu kifaananyi ekituufu kyendowooza nti ekibuuzo ky'obuuziza tugende tukyusaamu we twali si we tuli kati olaba nti kwaye ziriko olaba bannaffe enkyakala gye basakalamuko baswimingamu katono naye lulinga we tugamba nti abasajja bedda balinanga amaanyi oba n'abakyala bedda ne music wedda kyekyalingawo okulaga nti ono musajja oba mukazi ng'akozesa amaanyi nowakaakati naye akyalina ebirungo ebibulamu nga ki mwakwata okwagaliza si kubi nti Omuadventi akubire Omuadventi olw'okuba alina kyafiiringa mu mutwe naye ne studio endala ng'esobola okuba music omulungi si wabi naye tulina gundi emu nga we balusuulako owulirirawo nti oyo Omuadventi kituufu wera ndi good eyo brand tebambi naye bagendeko ne ku studios endala bamixingemu ku saundi kati nno naye omuntu kasitabeera n'ennanga ye mu luumu ye ne sound card nga bagamba mujje mbayiseemu kati ate awo tulutye mu music ekitegeeza leero nga tugenda okwenda ku bikolwa biri bye tusinga okukola ennyo mu music waffe then tugenda kwogera ne ku bidongo bino wajja lutegekera ennyimba zaffe oluyimba lwa Omuadventi kituufu lwandibadde lwa Omuadventi naye nalwo balumastalinge bulungi amaloboozi kituufu gaba ga kwaya
naye mulimu lwogawuliranga ekyamazima kusuulako obusuuzi piga twende. Oza kiva kuki? Kiva ku balinawo bo studio nga ne bano baagala batwalire naye kivaako n'oluusi engeri Byenfuna. sikukekkereza okukekkereza oba ozirina yes n'ogamba kankole ki naye obutaba nazo kati osanga kwaya bakuyita kulobinga mukukozesa kulobinga ono wakwaya kulobinga nga tebalina kuwa ssente naye obusente sente obubafuna obutonotono nja buyita busente kati nga balina okugenda jakaita ka studio banani studio banatusonyi ne bagenda mu ka studio akali awo ak'omutindo gwa wansi bagenda ne babira tugeze n'emitwalo 5 babagalako ennyimba 5 kitegeeza bagenda kuba buli lwimba emitwalo ki 10 kitegeeza taba nagundi teguba na musaala aba facilitation. Kino si kye kireeta ekyo nti buli kwaya evaayo eyagala kulikodinga kuteeka mu kidongo kubanga nandirowoozezza lwaki temusooka ne muyimba n'amaloboozi gammwe lwaki ne mulikodinga ennyimba 2 ne balabira ku nnyimba ezo 2 ne mufuna abawagiramu kaseeti. Sebo otwandisabye bwe tuti wakati wetwatandikidde omulamwa gwaffe mu kutandika guno twagala okulinnyisa omutindo gwa music nga bwafaanana naye ekizibu ekiriwo nti amakanisa mwe tusinziza twagala ebirungi byolengera kwaya eyegundi n'eyegundi naye munange oli yakiyise lobby bwe nteeka gye bateekamu ssente mu music wakati music yafuuka wa ssente ensonga lwaki ne vidiyo zakati zikyuseeko okusinga luli ebikolwa nti mwabanga mu lujja lw'ekkanisa ne mwenyeenya ne muddeeri so ku mulundi guno olaba nti enkyukakyuka weeri naye nga twandibadde nga ekkanisa nga yo ewagira zikwaya zaazo nga zo mu kuziteekamu ssente kwaya oluusi eyimbye bubi kwaya vidiyo enyenyereza wali eri mu kasubi yawe bakwatiddewo awo naleeta akasimu ke n'agamba vidiyo ekoze ki vidiyo ewedde. So n'olwekyo nze kye nandirowoozezza bannange twandisabye busabi nti nga twongera ku mutindo guno n'ebikolwa bino obutwa tugamba nnyo bannaye abaseveniside munyeenya mudde eno mudde eri okuleeta mu bifo waayo tugenda okukwata vidiyo ennungi biva byonna mu kusapootinga abantu abo nga baviirira mu kkanisa kuba kyammwe akuba kalango si kalango naye kyayisango ki